kati yafuuka nkola buli nkomerero ya mwaka bannayuganda okunganya mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Emmengo okumalako omwaka n'okwaniriza omujja nga basanyuka era nga bali wamu ne Kabaka waabwe. Emirundi mingi Ssaabasajja Kabaka azaasiima n'ako omuyimbi ow'enjawulo gwayitira abantu be nga ne ku luno yabadde ayisa omuyimbi omwatikirivu Chaka okuva e South Africa. Last remarks is to say thank you to Abitex Promotion. Thank you to the two gentlemen behind me here for making sure that I come to Uganda to come and perform for the people. Yes. And I want to thank the King as well for doing this for his people. Ono wadde atuuse bulungi mu ggwanga bannayuganda bamulindiridde mu nkuuka bamaze byambulago era bangi bakanze kaliza liiso nga buteerere. Ssaabasajja Kabaka omuzaana wo Chaka abadde yeesunze nnyo okuyimbira Ibeene n'etasobodde olw'ebituuseewo naye akusubiddwa nnyo Ibeene. Siima ssebo twabalyoka tugende mu maaso. Abantu nga bakyewuunya ekigenda mu maaso nekyaviiddeko embeera eno okutuuka mu ggwanga. Poliisi yategeezezza eggwanga nti omuyimbi Chaka yabadde agobeddwa mu ggwanga lyattu Uganda kubanga teyabadde na lukusa lumukkiriza kuyimbira mu ggwanga lino. Performing any income generating activity within the country, including musical concerts and all forms of musical entertainment. Now, this was essentially done by our officials to help maintain the integrity of our immigration rules for all visitors to our country, including foreign musicians. We are hopeful that in the future, Miss Muhinga Ntobezodwa Yvonne, known as Chaka, will once again visit our country, Uganda, when she applies for the right visa. Wadde omuyimbi ono kumpi buli mwaka abadde akyalira Uganda, ekya poliisi okumugoba kyayogeza abantu ebikankana. Wabula omuyimbi ono ng'ayita ku mukuto gwe gumugattabyalo ogwa Twitter aweze nti wakudda era ateekwa okuyimbira bannayuganda kubanga eno nsi ye. Nabadde neesunze okulaba Bobi Wine na Chaka gwe nkuze nga mpulira. Ekyasize okumalamu amaanyi kwe kuwulira mbu ate Chaka bamuganye okuyimba ng'ate babadde baŋŋambye nti yatuuse mu ggwanga mwali. Yimbiwe Chaka eyavudde South Africa okujja wano gwe tusinze okulaba n'okuyimbira beene okuyimbira Kabaka waffe beene Magulu Nnyondo oyo ate natakkirizibwa kuyimba ekintu ekyo mazima ddala tekyansanyusiza. I took a decision not to appear this evening at Nkuka because there were just too many things that I could not understand or explain. If somebody had explained to me, I really would have understood. Ng'abantu bakyewuunya ekyakoleddwa waliwo ebitingana nti ekyazalidde omuyimbi ono ebizibu yenkolagana ye n'ebigambo by'akozesa okuwaana munna People Power Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bwali omuzira wa Uganda era ateekwa okugidonola. Omwaka oguwedde Chaka yali wano mu ggwanga era mu Kampala era bino bye byali ebigambo bye. It's time for young people to take over. My son would like to say hello. We look up to you. I look up to you. You are my hero. And you have to be those young children's hero. We've got our hope in you. The old guard has messed up. The hope is in the youth. The old guard is messing up. Don't fail these children of Uganda. Whether they live in a shack, in a, what do you call? Ghetto or slum. These are the people and the children of Uganda. All they want is hope. They want hope for tomorrow. And you've got my support. My support, you have. Bobi Wine naye asinzidde mutala w'amayanja ku mukutu gwa Facebook neewuunya ebigenda maaso mu ggwanga kyokka n'alumiza nti byonna ebikolebwa bya bufu. The forces of change have indeed attracted the wrath of the state. Chaka, like many other foreigners in the past, have been deported. Although the police has come out to try and give explanations for our deportation, quoting migration challenges, we know that indeed Chaka and her revolutionary songs, her songs of freedom, are what the regime fears most. This explains why
I, as an artist, cannot be allowed to perform in my country anymore. In the ongoing show in Kuka, the organizers were put on pressure and restricted from hosting me. And that explains why, for the first time, I've not been able to perform at Nkuka Yomaka. Robert Mwanje, BBS Telefina, Gamboze.